Omwana ono maama yafa ye mutabani wa Evelyn Lagu yali omuyimbi omulungi nga alina eddoboozi eddungi era ng'akola n'abazubair family. Kakati yafa alina amaka sayidi z'ebujuuko ku lw'Emityana era nagendayokko nenjogeramuko n'omugenzi. Omugenzi we yantegereza nti ettaka waliwo bankuba kyeyo family bali bulaye eyo abaali muwa ettaka baali bamuwaliwe era ng'abantu bangi baali beekozeemu omulimu nga omukulu Lule owa Pakalast eyali asimba ebikondo by'amasannyalaze paka ebyatuuka ku nnyumba. Ettaka lye baali muwa kifo kyali kikyakula bukuzi naye nga si kibi kiri promising ng'oggyeko abaalinayo amataka gaabwe amagazi abaali bazimbyeko Kalitunsi eyali akola ekibira n'ewala ewali poloti z'abantu nga tebannazizimbamu. Ennyumba gye yali azimbyemu n'engeri gye baali basazeemu ettaka yali eraga nti wagenda kuba wantu wa mulembe naddala nti kati we twogera abantu we bagula ebifo kati ne bujuuko mwali era bamukuzizza. Kakati maama yafa omwana n'asigalawo jjukira yali alina akaana ke kamu akalenzi. Kati omwana agamba nti ennyumba ya maama we gyeri eri wala ate ye programu ze ziri mu kibuga era nga mu birowoozo bye mulimu okutunda ennyumba eyo. Ekyokulala ekikulu kye yakoonyeeko kye sitaaga atubuuse maaso kwe kuba nti abaabawa bwe baazimba baakomawo ne basala ekitundu ku poloti eyo. Eva yaŋŋamba poloti ye yali 5/10 era ze basala eyo ez'ebyapa. Naye bwe bamusalira poloti eyo namubuuza mwakola transfers n'agamba tebannakola transfers. Naye nga ngendo mubuuza ekyo ng'ali mu biseera ebizibu ennyo we yasoomoozebwa ennyo mu bulwadde nga bamaze omumuwa yalinga nga kwegamba embeera si nnungi n'agamba tannakola transfers ne mugamba akola transfers. Kakati olwaleero omwana sinnatuuka ku ground naye mu bigambo byagamba baasala ekitundu ku poloti yaabwe kitegeeza bwe ba yali 5/10 yalibanga yasigala 5/5. Kati wonna tuba tulina okuba tutunulawo nga mu mbeera endala tujja kufuna obudde tugendeyo ku ground. Manyi bangi mwasembayo okuwuliza omwana nga muwulira yatandika okukozesa ebiragalalagala bwe kya maama we yavaawo. Kati nga tuwulira ebigambo bye osobola okiteeka ku biragalalagala w'oba oyagadde naye ku kyenkuzimbidde ekikwata ku kifaawo maama we yazimba kisoboka omwana okuba nga ye mu kutegeera kwe ng'omuto alaba ng'okutunda kwe kusinga yadde yayongeddemu kalyako okuba nti wala era yeetaagamuko counseling okumutegeeza nti si bwe bityo ebiri kati mu Uganda abantu bali mu kuzimba kilometers 4 okuva mu kibuga so ebintu byakyuka mu Fred mutuweeko. Ogamba ennyumba tojagala ennyumba oyagala gitunda ennyumba nze ndowooza ekikutawaanya ze memories embi zoyina mu nju eyo naye enju teyina buzibu. Ennyumba njagala ko mama wange yabona ogizimba nga nkola ki nga mulaba naye abagintamiza yonna bajja bagitematemako ettaka kuba waliwo gitemako ettaka ly'emabega nekirala nti eriwala nze sola berayo kale tomanya berayo mu myaka gyange egy'obukulu naye mu biseera bino njagala beera kumpi n'ekibuga. Ye yali asobolayo mama wange yali asobolayo beerayo kubanga yali established ng'omuyimbi nga amanyi ekyokukola amanyi shoze wezibeera ne saameka wezibeerayo nga ye asobola beerayo essaawa yonna ne kati omuvubuka nga nze okubeera ebujuuka eri yonna si kintu kyangu. Transport kujjayo kuyiiya biba bizibuzibu. Kakati abantu bagibaza ne bajja ne babbako ettaka oli n'awamba bwami nabba ettaka n'aliwamba babba ettaka lyamu. Simanyi oba yakyali mbulambulukufu naye nga era balibako ekyemabega ekyemabega kyonna bakibbako. Kati eyabba ekyemabega waali mulamu temwamubuuza lwaki ettaka alitwala. Etugamba fe abasoma bubi ekyapa simanyi kusoma kyapa kale ekyapa mukiina ekyapa muzeeyi wange yakina tata wange
bana yakkiriza nti bakisoma bubi simanyi naye nga agamba kuba mama wange yalaga twagala twatudda mabega eri katunye tugamba twatudda teno wansi so yabbako kinkana ki obunene sisobola kulimba naye nga wali wanene weyatwala. Okay. Kati ng'omuto bambi tamanyi kati yeetaagako abantu abamuyisa mu bintu ng'ebyo omanyi ebyo bye bitukuza kati Fred ku myaka gye alina okukkiriza nti kati obuvunaanyizibwa bw'alina alina okuba nga olwaliro kati amanyi ekyapa we bakisoma alina okuba nga kati atandika okwemanyiza ku by'ettaka ebyo mubabuulira amazima kye bayita okukola ki okukula singa ababimulabira baaliwo nga maama we yaliwo yali badde akyali mu comfort zone naye kati waali takyetaaga kubeera mu state nga gabugambi simanyi ogundi yakiina bisoma bitya simanyi kiba kyeraliikirizaamuko so yembeera eyo ewa Eva oba Evelyn Lagu gye tusaba Katonda asaasire waatali era ne mutabani we tujja kuba nga tumunoonyaako tulabe mu mbeera emu oba endala. Mpa ku Baby Gloria weekend eno naye erimu amasanyu mangi. Baby Gloria genda mu mikolo gye nabategeezaako kati tuli ku mikolo kati no baana ba church the Vixen ne Desire baana ba kanisa kati addako era mwana wa kanisa ye Baby Gloria agenda kubanga naye bamukuba embaga mu bitiibwa olwo nalwo lukole ki olwo nalwo luggwe mu kaseera ke kamu ne Dr. Bosa naye bamwanjudde. Dr. Bosa emikolo gye gy'abakoledde emboozi nnyingi abantu mwayogedde bannange simanyi ekigambo ky'emyaka mu baagalano bamugenda kikomya ddi kati mugwa Dr. Bosa kalate babadde ku sayidi y'omusajja nga gwe balumba ku ky'emyaka kugwa Desire babadde balumba mukazi kugwa Dr. Bosa babadde balumba musajja naye yavuddeyo n'abategeeza nti mukazi we lwakulabika bulungi naye emyaka gyegyo bamaakinga nfuna bulungi Dr. Bosa twali tujaguza emyaka gyali 40 we yaleetera omukulembeze w'eggwanga we mbaserabidde 40+ ng'akola ebyo byakola kati nno experience ye mu kyakola eyinza okuba nga mukazi w'emyaka tannagisemberera just experience mu mulimu nakitegedde nga tetunagenda ku gije naye nga twebaza aba Ebonies abamubeereddewo nga Dr. Bosa yanjulwa omumbejja kyovola nti Dr. Bosa yafukamidde bulungi nga bamwanjula omumbejja bafukamira kyenategeddeko so Pastor Bujingo yaliko buli mukolo omulabayo se ekintu naye akitambuza side eyo kakati ogenda kumpa ku Kasiko Mutaasa yaguze emmeeza ya Shiba naye ayina ekivulu kya Return of Shiba kivulu ku kivulu masanyu ku masanyu kakati omukulu Senkulu Kasiko Mutaasa yaguze emmeeza ye nga wazze awagira abayimbi ab'enjawulo ne Shiba Kalungi yamuwagidde ku Serena Senkulu Kasiko Mutaasa oyongedde okulaga amaanyi ne mukyalawo Shira Nabasumba yaliyo nnyo mu kuziika gye twali ate era akyagenda mu maaso n'okunkubirako era ng'akiikirira n'omwami Senkulu Kasiko Mutaasa so Senkulu Kasiko Mutaasa twongera okwebaza mu mbeera emu oba endala oyagadde abayimbi n'oyagala ne bannamawulire okutwaliza ewamu so yeyo embeera eyabadde eggayaaza ku offices ze ng'ali ne big events ekivulu kibawo bakitambuza mpola mpola twe ku sound katono karibu eno Somebody
omuganda akategeera gamba sambadde n'omuzungu n'akategeera sambodde egamba kakukwatirayo levoyo okategeerera ne kale mukulikire eyo ddala. Shibba kalungi naawe tukwagaliza bisinga ku Serena mu Return of Shibba. Kamalize nga nanga abaana abaabuze mu bitundu by'e Luweero. Abaana bali 3 baabuze babadde babeera ne jjajja waabwe. Bangambye ono basuubira okubeera mu bitundu by'e Nakaseke, e Luweero ne Kasana. Omu ku baana beebo baana bajjajje asangibwa e Luweero naye nga bagamba babadde babeera Lukomera Migadde mu Luweero gye babeera. Basuubira okuba nga babulidde mu bitundu by'e Nakaseke, e Luweero ne Kasana. Jjajja waabwe bamuyita Nakitende Joyce, maama we bamuyita Namuli Monica, taata we bamuyita Kasozi Elismas. Beba bazadde abazaala abaana okuli Nakitende Joyce, kuliko David yoyo gwe mulaba, ne kubeerako ne Namatovu Blessing. Baana bali 3. Oyo ye Namatovu Blessing, omulenzi abaddeko ye David, ne kubeerako ne Nakitende Joyce. Be baana abo abaabuze. Ndowooza nja bakwasa amayanja wali mu kapiira obike abaana b'omukadde asangibwa e Luweero abaamubuzeeko. Mayanja okyajinga ssente mmeka? Omanyi kati mwabaliko. Ngambye mayanja tokyabuuza olw'okuba mulimu bazita kyani ne mugamba wezinaggwa ng'otubuuza. Nangamba nti Nafcon akola ki? Ajja. So gye mpita ku street eyo ndaba nga abantu omupiira baguliko nnyo. Star TV. So mayanja bika abaana bajjajja abafune. Nze lujja akuume atakuumira mpeera. Nze nkowoola buli muntu yenna ene botiki tebagobaamu mwavu. Oba oli mwavu nga tolinamu ssente, ng'olinamu ssente z'olina musobola okujja ne mukkaanya n'otwala ekintu ky'okola ki kyoyagala. Amasuuti mugalabye wegali, ebiyindi mugamba namwe mubirabye weebiri, engatto ezaagabye ezaalagibwa ndowooza nze mundaba weeziri engatto osegera. Engoye ez'abakyala muziraba zo zonna okuva wano paka kugenda eri wansi nazo ngoye ez'abakyala weeziri. Tulina emisipi gy'abaami, tulina underwear z'abaami weeziri, underwear z'abaami weeziri, empale z'abakyala weeziri. Buli kintu kyonna ky'omanyi ekikozesebwa mu bulamu bw'omuntu byonna weebiri. Perfumes zizo muziraba, paadi z'abakyala, pampa z'abaana byonna weebiri, teri kitaliiwo. Kakati Mama Trump kantandikire ku section yo. Akasawo kakano ka clutch bag. Kati kano kagenda ku dress ng'ogenda ku party ng'ogenda ku dinner. Tata Trump nga kutwalako ku dinner. Kano koba olina okukwata naye tolina kukwata gano gasawo gatambuliramu ngoye zaabwe ebyalagibwa buno. Kati mu section eno tulinawo engatto z'abaana, engatto z'abakyala ezigenda ku parties, ezigenda ku office n'ez'abaana ezigenda ku ssomero. Kati Mama Trump olaba engatto ng'eno omwana agisomeramu paka omwana asoose, owokubiri, owokusatu nga yambala engatto yokka toddamu ggula ngatto eriko original ate eri branded. tezigulebwa wano mu Uganda. UK ze UK ziri original bobo ya kamboze mama ingatto eno omwana we mulekawo ngemulesewo kati kangeze nti tampu ali myaka 8 kati bwaweze emyaka 16 tugikomyawo ne mugizayo UK ne bamukolera bwendala emyaka 2. Nedda gwe lindo ozaale mulala naye ayambale galubindi zoyambadde z'abakazi z'abasajja. Kobadde ki nzeba ziri gago z'abaami tozirabakasi kyekiraga ndi z'abaami oleka ekikyamu si z'abaami zena zikola wamma tuyambe si z'abaami yalonze z'abakyala naye ne z'abaami weeziri wano era kanzukuwe mbadde manyi z'abakazi zokka gye ziriwo byonna tubirina lwakuba alonzeemu ez'abakyala naye n'obw'abaami weebuli wano ate nga bugenda kukunyumira bulungi nnyo yeeno yeeyo
waliwo n'obulala bubuno obugenda ku occasions ez'enjawulo kati kosiime kotwala tulako mu kamera right tuli UK bannange bino ebintu biva UK si ntebe agambye entebe ate nga biri authentic nfuuse mwana we UK Trump wano tusigera nyumye naye kankubudde Mama Trump olaba wenyumidde essaawa zino olaba wavaayo mu kyalo omulala najja n'agamba bannange siti haati jangu kakati nga toyogedde wetugendako wano ku section y'abasajja kubuuzanga tolyawo wetugendako wano ku section y'abasajja tulinawo engatto ezigenda ku different occasions tulinawo eza casual tulinawo sneakers tulinawo boots zona tuziina kati olaba kagatonga kano okagenda mu office kano kagenda mu office Mama Trump nga wokogedde Tata Trump kana kagatwagenda mu office yangola bakateteeyi tuze mu ngoye kati kadress kakano Mama Trump asabula busabuzinga mwinayo kapate je mugenda kekala kateteeyi kekano naye ate ono bateke mwamba nga talina mutwe anti kano tuteekako butensi kulaba muntu kyagenda twala nawe agenda faanana kati Mama Trump kano bwakalaba naye abagenda nyuma nga ddamye no bwenyumi kawanvu wamma nkalaba ate lwaki omukebera muleke kano kasobola ogenda ku mikolo nga parties ng'ogendako ku date ng'ogendako out kana kadresi osobola okambala bulungi obaku ate nno munnange bakambaza kiddole naye ate ekiddole kirina nnyaki kakati katugendeko wano mu makooti amasuits gaagano ono muyindi kayindi ak'abaami akalagirwa era olaba ajambadde omwami wuuli kasitoma waffe ndowooza olaba wagiguzi yiyo anyumye bulungi nnyo atunuleko eno tulabe bannange naye muyindi sokuleke muyindi nande badde manya abayindi bebeeru kati ye muyindi muddugavu twambaza omuntu nafaanaganya ddala ng'omuyindi olaba omuntu nayambala gomasi nafaananya ddala ng'omuganda naye nga si muganda kati n'omwami oyo mugole omuyindi ayambadde Indian wear alabika alinamu kuse hello how are you wow you are very smart my boss you are very very smart ate nabikola ku Richto collection Richto boutique Kamukamu Plaza level 1 shop number FF46 olaba naye nga munyumye nnyo bannange Tata Trump ne best man wo mwe musinze waba mutwambaza tulinga abayindi okitegeera naye ng'ate ebintu byammwe bye mwambaza abantu wallahi tubikkiriza nti bya ddala amiina katulaba kana akagoye ke bayita Indian wear osobola okukambala olaba kaliko pause kati ono omugole omusajja asobola okukambala onakulanga best man we tulinamu engoye z'abaana tops z'abakazi sweater pants z'abaana abato wamu n'obuskaati buli obwalagirwa bwosa buli Tata Trump n'agamba waawo nga nalonda ekimyula tulinawo buno bu blazers bw'abakyala osobola okateeka ku dress ekwata oba n'okateeka ka dress aka round kasita kaba nga katuulako bulungi nnyo n'ogenda mu office tulinawo buli mu different colors and sizes waliwo obugoye bw'abaana bwasobola okwambala nga nawe osobola otambula naye nga takutiddeemukko yadde mulaba bannange kakotoni akalungi kakotoni kalungi nnyo waliwo n'akasobola ogenda ku beach waliyo kano kakana kasobola okukolera bulungi bannange nga gwoli eyo ng'oli muzito ka free dress kakano bannange era nze kano sikaleka bannange kano ngenda nako bw'ogambye kano kaba kajja kukolera nnyo n'amaanyi bwe tugendako wano ku supplements ye mukwano tulina collagen ono collagen akozesebwa abakyala bw'oba nga toyagala kukula myaka bw'oba oyagala enviiri zo zibeere ku nakyo nga tezikutukakutuka nga toyina yadde nga ne skin yo
buli mwakulengera n'agamba bannange omukyala alina skin yona nange glitterlinga ngeglowinga soko olindeko kati mbadde mbuuza ye nnyabo omukaba guno bwengugula tata Trump abasobola okugumira tata Trump naye amirako kubanga ntalina nviiri ate ono tebamuseera si mucupule yadde kati bwe tugendako kono Neocell naye akolanga collagen. It is Neocell collagen. It is super collagen. Naye ye wa buwunga osobola oteeka mu chai oba amazzi osobola oteeka mu mazzi osobola oteeka mu juice kati bana batayagala makerenda basobola okukozesa ono ali powdered. Okitegeera kubanga mulimu abantu abamu nga yagamba nze saagala makerenda biki n'agaana ogula so asobola okukozesa ono ali powdered. Kati bwe tugendako kono cream w'abaana ng'omukyala we nalina ali eyo ng'ozadde omwana wo ayina ebiyobyo ayina ensundo ayina ebintu ebimuzimbye ku mubiri oba olususu lwonna lufudde use this ono agenda kukolera bulungi. It is a UK product. Muli n'edduuka lya Richto Boutique tetuna kintu kye tutunda nga kiri fake. Era bw'oba oyagala kumanya nti no tebiri fake ogenda bugenzi wano ogenda wano ku batch number no screening they have to use this. Kati kano bw'oba toyagala kula nga toyagala kula bantu n'okoze ng'oli wa myaka 5 naye nga enkanya zitandise okujja buli kimu okozesa kano okesiga bwesizi oba okambala bwambazi makerenda miramamire so okakozesa eyandibadde w'emyaka 5 bakulaba ng'owasatu wangi ng'owasatu bino byenjogera mbikakasa ate obisanga wano wokawoka ku Richto Boutique woka kati bano abaana abalala abato abatanaweza myaka 5 abavubuka bakozesa kano alimu 2 naye alabika ng'ow'emyaka 5 okozesa kano era bona jangu wano ogambe kana nakalengerako ku Richto Boutique ewa kamu plaza kubanga okaka webuli ate nga buli original tojja kugenda mbu ate eri mu kikuubo ate babugize kano kali ku mutwalo kano kali ku muzuuli ate ku bei poa so kakati bananga ajja ti ndabawo n'ezigundi zino pampa ndabawo padi naye zisitera zirabako muno mu Uganda kati zino pads woba ayagala zino always ne wano mu Uganda weziri n'endowooza olaba brand pampa zenjagala tunyonyoleko bulungi ku pampa z'abaana pampa z'ennaku zino banezookeza abaana kati bw'ojja wano ku Richto Boutique osangawo pampa ez'enjawulo nga tolina wala woogenda zisanga togenda zisanga mu kikubo togenda zisanga zino pampa tezookya abaana baziyita little ones ate nga ziri kwalaali tezigenda kwokya mwana wo omwana agenda kugisiibamu okuva ku makya paka lwaggulo era ogimuggyemu nga omusange nga wagimutaddemu nga bwali sibyebyokyusiriza nti ate olunaku omukyusiza pampa tokyusa eno osobola notekawo omwana nafuka 2 liters nga agirimu wabula gwofiiringa bufiinizi omwana wange okirowoozaako na bulowooza omwana wange kirabika ajjudde ng'ogijjamu naye bakutulo totalabangako kakati ajeti tolinawo okoza abakulu bina tubulina weebiri kati olaba eno yey'abakulu eno bamaama abafunye fistra abakadde abakuzeekuze emyaka nga takyasobola kwewanirira nga ye ekituufu nkitegeera asobola okukozesa eno pampa obanga agenda kale mulimu abakadde abeetya n'agamba kati ate ngenda tambula ntya ngende ku mukolo gwa gundi ngende mu lumbe lwa gundi nga nzena ntobye asobola okukozesa eno pampa neemukola bulungi nga talina yadde n'awatonya oba wakola ekintu kyonna ina ezakapala ate nga nnungi waliwo kapale n'ezitali ez'okusiba obusibi zonna tuzirina nga ate abakyala batugondereza ate ng'esobola okukozesebwa omukazi mukyala n'omwami ye nnyabo kale bannaye wulira bannange byakabirwa no ku Richto Boutique esangibwa mu Kamukamu Plaza so bannange temusuula omukisa ogwo bannange kati maama Trump sobola okujja n'enkulagako nezino zino nyingi nziraba zonna tuzirina oba oyagala nga ntonotono nga bipaketi bitono kati kambuuze kajjati kati nga ffe kati bannakawere
tukirizibwa kukozesa pampa ki bannakawe tetukozesa pampa tukozesa pads ezaba baby zona eziri wano mubeera mu size wakati waliyo oli ajja okuntuma nti njagala za baby naye nga simanyi nti onjatwala size kati olaba zino eza yero zeza newborn omuntu ng'oyagalamu wa kirabo obanga like mukwano gwo azadde oba muganda wo osobola omutwalira eno pampa eno ya little ones eyaba newborn from 0 to 3 months osobola omutwalira yeno 0 to 3 osobola omutwalira eno ate zino tezokya ziriko buli obw'ebitaano balusanvu balukumi si zeezo zino zo osobola ogiteekamu omwana kugambye naafuka mu 2 liters of urine nga talina kyemukozeeko wabula gw'okirowoozaako bulowooza noga omwana wange yeetaaga okukyusa bannange mwebale tulowoozaako bannakazadde b'eggwanga so bannange mujje mutuwagira no ku Wichito wa Ajet Kamukamu Plaza mulabe ez'abamaama ez'abataata abakyala balwadde fistula gwe ng'oliyo teweesobola buli kimu kiri wano twabalezeko tulina engatto tulina obusawo obulungi tulina gaalubindi buli kyonna kyolaba nti ekiri ku mulembe tulina ne makeup bane mugenda kuwunda abanze maama Trump saa zino mulabe bwenfaanana naye